kwogera ne Katonda buli kumakya yensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Abaana ba Katonda ab'omuwendo mungi abatulaba era abatuwuliriza ku TV yaffe Enganzi eya 3ABN TV Uganda. Nnya lya Mukama waffe lyebazibwe. Nze nno nkwebaza olw'okwekuumira ku programu eno Enganzi ensulo ey'enkya buli lunaku buli kumakya. N'ogamba nti togenda kukola nga tosoose kuwuliriza na kulaba programu eno. Mukama akumpeera ennyo omukisa. Gwolaba era gw'owuliriza si mulala ye muweereza w'enjiri ya Kristo Ssemwanga Ronald. Mukama gwawadde omukisa najja leero agabaneko naawe ekigambo kya Katonda. Manyi togenda sigala kyekimu nga nange bwe sigala kyekimu ngabanyeko naawe ekigambo kya Katonda. Erinnya yenze Ssemwanga nga bwe nkugambye nga mpeerereza mu kkanisa ey'Amakerere SDA Church Nankulabye. Eyo gye mpeerereza ng'omukadde w'ekkanisa era nga nkulembera ekitongole eky'ebyenjiri oba kiyite personal ministries. Abaagalwa, nga bwe nabannyonnyodde olunaku lwajjo nti enjiri ya Mukama waffe tenkwasa nsonyi, era nze ke kalulu kokka ke nasigaza ke nsaba ke nnoonyeza Mukama wange, era bw'okamuwa n'omukkiriza oba onkoze bulungi. Erimu abakkiriza edda Mukama waffe Yesu Kristo munyweze kye mwakkiriza, omuntu yenna aleme okukibatwalako. Bw'atannakkiriza Katonda, atannakkiriza Yesu Kristo omwana we gwe yatuma, simanyi ky'olinda, kubanga obulamu bulinga mpewo, bulinga lufu, leero w'oli enkya toliiwo. N'olw'ensonga eyo Mukama nga bw'akuwadde omukisa ng'okyali ku TV yaffe Enganzi eya 3ABN TV Uganda, Mukama akuleseewo olw'ekigendererwa. Era olwaleero kyetuvudde tujja n'ekyokuyiga kyaffe era ekiriko omuto gamba nti essaala z'abatukuvu ekitundu ekyokubiri. Bwe weetegereza lunaku lwajjo twalabye essaala z'abatukuvu ekitundu ekisooka ne tulaba nga Katonda addamu okusaba kwaffe. Era nga bwe yakikola mu biseera eby'endagaano enkadde abaana ba Isirayiri bwe baakolanga, weewaawo nga balina bye baakolanga, ku mulundi guno nga ffe tetubikola. Tukuba butereevu simu eri Katonda nti halo, n'addamu nti halo my son, ne twogera naye kubanga mu maaso ga Katonda tuli baana. Bw'osoma ku Bikkuliro essula 8 olw'okuna waliwo ebigambo ebyongera okututeekateeka olw'essaala z'abatukuvu, naye nga tetunnaba kulusoma katuwombeeke olw'okusaba. Katonda waffe omwagalwa nannyini ggulu n'ensi, weebale Mukama olw'ekiseera kino nate ky'otuwadde. Weebale okutuyisa mu kiro, kibeera mu bingi, naye Mukama weebale olw'enkya eno ennungi. Ndeeta abaddu bo n'abazaana bo abalaba ensula ey'enkya nga ne kaakati balaba era beeteeseteese okuwuliriza. Mukama balabise omukisa. Leka olunaku lubabeere lwa njawulo kubanga batandise na kigambo kyo. Era nga tugenda okuyiga ekigambo kyo Mukama, bye tugenda okuyiga bibeere mugaso eri buli alaba era awuliriza. Bituteeketeeke mu lugendo lwaffe luno olw'okukkiriza. Omwoyo Omutukuvu atuyigirize era atuluŋŋamye nkubwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Katonda waffe ayina bw'ayagala abantu be tusabe. Era kyova olaba essaala ya Mukama waffe Yesu Kristo ng'ayigiriza abayigirizwa be yabagamba nti bwe mubanga musaba, musabange bwe muti nti Kitaffe ali mu ggulu. Naye essaala z'abatukuvu ekitundu ekisooka nabagambye mu Bikkuliro essula 8 olw'okuna ayogera ebigambo bino. Agamba nti n'omukka ogw'obubaani ne gulinnya awamu n'okusaba okw'abatukuvu nga guva mu mukono gwa malayika mu maaso ga Katonda.
nga bwe twalaba jjo nti abatukuvu oba abaana ba Isirayiri bwe baayonoonanga bwe baasoberanga mu maaso ga Katonda okujja okuleeta ensonga zaabwe bo tebaayinanga mbavu kugenda eri Katonda naye waabeerangawo abakola omulimu ogwo nga be bantu Abaleevi kubanga ekika kya Leevi mu baana ba Isirayiri mwe baalonanga bakabona abaali ab'okuweerezanga mu kifo ekitukuvu n'abantu abaali n'okuyingira mu kifo ekisinga obutukuvu. Njagala okubategeeza kabona ono naye olw'okubanga yali mwonoonyi wa munnaabwe naye kyamugwaniranga okusookanga okwewonga mu maaso ga Katonda era bwe yagendanga nga tasaanidde mu maaso ga Katonda emirundi mingi baafiirangayo. Era Ssaabakabona yagendanga mu kifo ekisinga obutukuvu yagendanga mu kifo ekyo ekisinga obutukuvu ng'ayina endege. Era bwe yafanga nga tewali asobola kugenda yeeyo wabula baasikanga busisi mulambo ne bagusika okuva mu kifo ekisinga obutukuvu kubanga n'oyo yali agenza okutangirira aboonoonyi banne naye yagenda tasaanidde. Naye bwe tudda ku ssaala z'abatukuvu nga bwe tuzze okuyiga olwaleero nga zirinnya mu ggulu emisango gibeera gikomaawo ku nsi. Saala zagendanga mu ggulu naye ng'ekibi oba n'emisango nga zikoma ku nsi. Era mu kusinza okw'omu yeekaalu okusaba kwaweebwangayo mu kiseera ng'obubaani bwoterezebwa ku kyoto eky'obubaani. Era awo ekibiina kyonna eky'abantu kyalinga kisabira bweru mu kiseera eky'okwetoloza obubaani. Oba oyagala okusoma ensonga eyo gisome mu Lukka essula 1:10. Kino kyakolebwanga mu biseera eby'enjawulo, omulundi gumu ku makya n'omulundi gumu akawungeezi buli lunaku. Kyova olaba omukristaayo yenna ali eyo kyamagezi okutandika olunaku n'okusaba. Naye osanga omukristaayo olusuula bulangiti ebweru, olusuula bulangiti ebbali ng'afubutuka bufubutusi nga kanyonyi, tasabye teyeetadde mu maaso ga Katonda olw'okuba ng'agenda kukola. Muganda wange ne mwanyazi kituufu ogenda kukola naye ebyogenda okukola obimanyi. Ndowooza kyandibadde kyamagezi n'okeera na kusaba na kwegayirira mu maaso ga Katonda. Kale mwe abafunye obudde ne musooka muyiga ekyokuyiga kino ne mutambulira ku programu ensula ey'enkya, Mukama bampeere nnyo omukisa. Kati ekyo abaana ba Isirayiri baakikolanga ku makya n'akawungeezi. Era awo kino kyakolebwanga mu biseera eby'enjawulo nga bwe mbagambye, nga bw'osoma kuva essula 3:7 n'olw'omunaana. Njagala okubategeeza Yesu Kristo nga Ssaabakabona waffe ali mu ggulu, ekyo kikakafu. Ekyo kikakafu, Ssaabakabona ali waggulu. Era alabikira mu kifaananyi kya malayika mu kitundu kino. Omulimu gwe mu kiseera kino gukolebwa olunaku, buli lunaku. Era olunaku lunene olutali lwa bulijjo olw'okutangirira olwo olusinga okuba olw'enjawulo mu kusinza okwa buli mwaka. Obubaani bwe bwayokebwanga mu ngeri ey'enjawulo era mu kiseera ekyo ekisonga ku mwaka ogwa 1844. Nabagambye omwaka ogwo bw'oguwuliranga otegeeranga butegezi ti gwe mwaka ogwateeka abantu ku bunkenke. Omwaka gwa 1844 abantu bangi baali balowooza nti Yesu Kristo agenda kudda. Naye mu byafaayo tulaba ng'ekibalo kyokka ekyali mu Bayibuli kyekyo, era okubala kwonna kwakomekereza mu mwaka gwa 1844. Era omuntu yenna bw'ajjanga mu maaso go ng'akubalira ekibalo kyonna, njagala okutegeeza era nkuweera amagezi, dduka mbiro kubanga oyo aba avudde ku mulamwa. Ekibalo kyakoma mu mwaka gwa 1844. Kati okudda kwa Yesu Kristo omulundi ogwokubiri oli bw'akubaliranga ekibalo tegeera nti onnabbi wa lubulimba, kubanga Bayibuli egamba tewali amanyi lunaku newankubadde ekiseera okudda kw'Omwana w'Omuntu we kulikomerawo.
Tegedde mukwano n'olw'ensonga eyo omwaka ogwo gwali gutegeeza ekyo era kabona asinga obukulu yajjuzanga ekyoterezo ekyobubaani ekya zaabu amanda ag'omuliro ng'agajje ku kyoto ekyobubaani nga bwe tusoma mu Kyabaleevi sura 16 onyole 12 era agamba nti mu mukono gwe omulala ng'akutte obubaani obw'omuwendo buli bwe baategeka bwe twalabye lunaku olwajjo awo n'ayita wakati mu jjiji n'agenda mu kifo ekisinga obutukuvu we nagambye awaabanga entebe ya Katonda ey'okusisinkanyirangamu era entebe ey'okusaasira era awaabanga okubeerawo kwe awo n'ayotereza eyo obubaani olwo omukka ne gujjuza ekifo ekisinga obutukuvu omukka ogwo ogw'obubaani gubikke ku ntebe ey'okusaasira kwa Katonda eri obujulirwa bwe kabona aleme kulaba kitiibwa kya Katonda ekifo ekisinga obutukuvu kyajjula omukka naye ng'omukka ogwo gwayambanga nnyo kabona obutatunula Katonda kubanga naye yali mwonoonyi nga singa kamutanda n'alaba Katonda asobola okukola ki okufa. N'olw'ensonga eyo bw'osoma olunyolo 13 mu Kyabaleevi okitegeera era kabona asinga obukulu ow'oku nsi yabanga muntu ng'abantu abalala bonna bwe babeera yayonoonanga nga n'abo bwe boonoona era olw'okwonoona kwe yayinzanga okuzikiririrayo mu kifo ekisinga obutukuvu era nga bwe tusoma mu Kyabaleevi sura 6 onyolo 23 naye nagambye ekyamuyambanga okulabika nga tasobola kufiirayo yasookanga naye kutangirira bibi bye era bwe kamutandanga nga takikoze bulungi tewaabeeranga kulama naye yafiirangayo kyova olaba tozanyisa kibi era kyova olaba mu nteekateeka y'okulokolebwa kw'omuntu Katonda akyawa ekibi naye ate ayagala omwonoonyi bw'otunuulira ensonga eyo kyeva nkugamba kati gwali eyo atannakkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi wo ddala kiki abantu abamu balemereddwa okukkiriza Yesu Kristo lwa mirimu abalala balemereddwa okukkiriza Yesu Kristo lwa baami omwami takulembekesanga kukkiriza Yesu Kristo kubanga ebyokugenda mu ggulu buli muntu agenda kubeera ku ntobo ya cupa ye tegedde mukwano wanagamba nti naye omusajja ono kabona asinga obukulu yagendanga mu kifo ekisinga obutukuvu naye yalinga yeetaaga okubikkibwako omusaayi ogw'obutuukirivu bwa Kristo era obutuukirivu bwa Ssaabakabona waffe omuntu yekka atayonoonangako ate yali abaddeko ku nsi nga si mulala nga Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu oyo muganda wange ne mwannyinaze bwe butuukirivu bwaffe oyo gwe nkuleetedde leero wakati nga twegayirira nga tusaba oba olina essaala ze wali osabye nga tezinnaddibwamu oba olina essaala ze wali osabye ne ziddibwamu oyo Yesu Kristo yakiri emabega muyimbi kyava ayimba akayimba nti oyo yabadde mwene ensonga ddala Katonda omulamu okwanukula essaala zaffe Yesu ateeka kuzibeeramu kyova olaba agamba nti buli kye munaasabanga mu linnya lyange n'akibawanga kitange alyoka agulumizibwe mu mwana tegedde ssebo bwe kityo olw'okukkiriza obutuukirivu bwa Yesu Kristo lwe tukkiriza nti Katonda addamu essaala zaffe kati gwe bw'oba okyatankana obutuukirivu bwa Yesu Kristo nkusaasidde oli mu kifo mu kikyamu oyo Yesu Kristo ye mutukuvu ate ye byonna mu byonna waffe kyova olaba ne bwe tuliwangula ensi eno tetugenda kubeera nga ffe tulina kye tukoze era Pawulo kyava agamba ebigambo bino nti nnyinziza byonna mwoyo ampa amaanyi Yesu kubanga yalaba ng'okuwangula kwe talina kyataddemu Isaaya kyava agamba nti bwe tugezaako okukwekolera obutuukirivu bwaffe tubeeranga ng'enziina ezikongedde omwogezi omu yali annyonnyola ekigambo enziina ezikongedde saagala kinnyonnyolera wano ku TV yaffe eya 3ABN naye kika okukongera ekyambalo ekikongedde kinene kati buli bwogezaako okupakaziriza obutuukirivu ibwotyo bw'oba ofaanana kyova olaba obutuukirivu tubufuna lwa kukkiriza Yesu Kristo
naye ekyo tekijjawo mateeka ga Mukama waffe Yesu Kristo. Waliwo abagamba nti amateeka gaava wani abagamba mubijjawa? Lwaki temusoma Bayibuli? Pawulo yennyini abuuza nti amateeka tugajjawo olw'okukkiriza, n'agamba kitalo tuganyweza bunyweza. Kati bwe tukkiriza Yesu Kristo abaagalwa, olw'okubanga mpisa za Katonda ziri mu mateeka ge, twekanga bwekanzi nga tugenza okusinza ku lunaku lwa Ssabbiiti, ne twekanga bwekanzi kubanga tetubbye, ne twekanga bwekanzi nga tetulimbye, kubanga oyo gwe twakkiriza ge maanyi gaffe. Tegedde mukwano, nsaba eneebeera essaala yo, kubanga nange gye nalabye nga essaala yange. Yesu weebale olw'okubeera omuwolereza waffe. Ekyo kyokka abaagalwa bw'omala n'okitegeera olunaku olwaleero nti tulina ssaabawolereza waffe nga Yesu Kristo, kinammala ate naawe kinaakumala. Era agamba weebale kubeera muwolereza waffe n'oggulawo oluggi osobole okuwuliriza emigugu gyaffe. Bassebo ne bannyabo, oluggi lwaffe maaso ga Yesu Kristo luggule. Oyinza okuba ng'olina by'osabye ng'olanga ebitawulirwa, naye Katonda waffe awulira. Ate ayanukula okusaba kwaffe. Nze nkuweera amagezi, munywerereko. Takeera ate takwerewa. Nze mmanyi ky'obadde olowooza ky'osabidde ebbanga nga tojja kifuna. Nze ngamba Katonda ateekateeka kukikuwa mu kiseera kituufu. Oyo ajja kukikolera nga bw'azze abikolera abalala, nzikiriza naawe ajja kukikola mu linnya erya Yesu. Nsaba weeyongere okuyiga ku bigambo bino. Soma ebigambo bino mu bya Mirembe ekyokubiri essula 3 onyolwa 27. Osome ne Zabbuli ey'ekikumi 41 onyolwa 2. Nze kankusomere ku Bikulu essula 15 onyolwa 8. Agamba nti ne yeekaalu nejjula omukka oguva mu kitiibwa kya Katonda ne mu maanyi ge, so tewali muntu eyayinza okuyingira mu yeekaalu okutuusa ebibonyobonyo 7 ebyo bamalayika 7 we byatuukirira. Omukka ogwo kyali kitiibwa kya Katonda gwe twalabye mu yeekaalu ey'ekifo ekitukuvu eky'oku nsi. Temwerabira ekifo ekitukuvu eky'oku nsi kyali kifaananyi kyekyo eky'ekifo ekitukuvu ekiri mu ggulu, era byonna ebyali mu kifo ekitukuvu eky'oku nsi bwe bito bwe biri ne mu kifo ekitukuvu eky'oku nsi. Kati abantu abamu bagamba Yesu Kristo bwe yajja amateeka gonna gaavaawo. Amateeka agaali googerwa agaavaawo ge mateeka agaali mu kalonda yenna ow'ekifo ekitukuvu eky'oku nsi. Abaana ba Isirayiri we baagendanga ne basinza Katonda waabwe oba Katonda waffe, naye mu kiseera ekyo nga Yesu Kristo tannajja. Naye bwe yajja era Yesu bwe yafa ku musalaba, ekifo ekitukuvu eky'oku nsi ne kyabulukukamu wabiri. Ejjija eryo ne liyulizibwamu wakati nga tewali aluyuzizza, naye amakulu gaakyo nti kyali kiwedde omugaso gw'ekifo ekitukuvu eky'oku nsi nga tusigazza kya mu ggulu. N'olw'ebigambo ebyo nsaba Mukama Katonda akumpeera omukisa. Okusookera ddala otegeere tutulina Katonda awulira okusaba kwaffe, addamu essaala zaffe. Setaani mubi nnyo, oluusi atufuula abalaba Katonda nga atawulira kusaba kwaffe, era n'abamu ne tuggwamu amaanyi. Naye okuva ne leero mbadde nsaba kuwa assuwalensi nti ddala Katonda awulira okusaba kwaffe. Yesu addamu okusaba kwaffe kubanga kiki kyamutwala okubeera omutabaganya omukulu. Nsaba Mukama Katonda akumpeera omukisa n'ebigambo ebyo nkubwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Katwebaze. Katonda kitaffe atudde mu butali gwawo, weebale nnyo, weebalire ddala, kubanga tolina ky'olikola wabula ng'olabudde abaddu bona abazaanabo. Ne leero Mukama oyogedde naffe n'oyongera okutulaga nti ddala owulira okusaba kwaffe. Yadde nga tukyali ku nsi kuno tukyayonoona, naye okaweefube gwe wakola mu baana ba Isirayiri ng'okusaba kwabwe kuyita mu kuteeka bubaani mu kusaba n'omukka okunyooka.
twongedde okulaba nti kati Yesu bw'afuuka Ssaabakabona mu ggulu okuyita mu gwe okusaba kwaffe kukkirizibwa. Mukama ennyo lyebazibwe. Kyenva nkwegayirira Mukama olw'abaana b'abobulenzi n'ab'obuwala bawulira ensulo ey'enkya ku 3ABN TV Uganda nga waliwo amaze ebbanga ng'akwegayirira n'ensonga z'omanyi oba gy'otegeera. Mukama nange neegasse kusaba kwe. Mukama otuwulire era oyanukule omuddu ono omuzaana wo. Nze nnindiridde Mukama kuwa bujulirwa ti Mukama okuyita mu lunaku olwaleero olina essaala zozzeemu z'obadde oludde okuddamu. Waliwo n'abasoose okusaba olunaku olwaleero nga wano tusaba bateeka okusaba kwabwe maaso go. Mukama nsaba nabo baanukule mu linnya erya Yesu. Abadde basibiddwa mu njegere z'omulabe Sitaani Mukama basumulule, ayi Katonda waffe babeere baddembe. Waliwo omukyalo oyo Mukama amaze ebbanga nga tazaala, nkwegayirira omusumulule, ayi Katonda waffe abuusebuuse omwana. Abaagala okuwasa n'okufumbirwa Mukama tubatadde mu mikono gyo. Abantu bangi bali eyo batandise n'okuggwamu essuubi, banoonyeza abasajja babuze, banoonyeza abakyala babuze, naye Mukama omubeezi omulungi ava eri ggwe Katonda. Envudde nkwegayira Mukama okibakolere. Mukama tetusobola kwerabira abaddu bo n'abazaana bo abali ku mawanga bankuba kyeyo. Mukama bawe omukisa mu bye bakola, bawe okuganja mu bakama baabwe. N'ekisinga obukulu Mukama balwanirire eri abo babboosi ababakozesa ne babatulugunya kiteetaagisa. Abamu bakola naye tebasasulwa. N'abalala Mukama bali mu kugoba ku mpapula zaabwe batereze ebiwandiiko byabwe. Abalala bali mu ovasite. N'abalala baagala kuddaka ne bakama baabwe banywerezaayo. Mukama bonna Mukama bawanirire era balwanirire mu linnya erya Yesu. Mirimu gy'Abaganda baffe ne bannyinaffe gyonna abali mu Uganda abakolera wano tubatadde mu mikono gyo. Abatalina mirimu obafunire era ekisa kyo n'okwagala ko Mukama kitambule n'abantu bo nga bagenda okukola bateekeko feva, ayi Katonda waffe. Era ng'omuweereza kyenva nsaba omukisa gwa Katonda Kitaffe Omwana n'Omwoyo Omutukuvu kubeere ku bantu bo bonna ababadde balaba era abawuliriza nkubwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Amiina. Okwogera ne Katonda buli ku makya y'ensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo.